Ntandise. Weewaawo magulu ga nkuba gajja na muyaga so nga ag'entungo go bagogerako gasigala mu ssibiro. Bwe ntyo nno sirina ngeri gye nnyinza kwegiringijja ng'ekyana ky'enkusu anti kyegiringijja kiri waggulu kumbe bwe kigwa wansi kiba oluusi tekikyadda waggulu. Kale njagala okubategeeza nti kalikyejo yafaananako enjobe eri obugala. Siyinza kwegiringijja na kukola kyejo oba okwetiriboosa. Mu butuufu we tuli wano oba nga muwabutwa, bagamba omuwabutwa wa kyejo ekiwanga akiyita ŋŋoma, amagumba agayita ndege, essanja aliyita mbugo, mu ntungo mwakuba endiri. Nze Musisi Bbosa Geoffrey Munnabusiro, Nkonge ya Mupule Nantagwira Kyeya Kimu Kiwoowoolo Munyogwavu atalina mazzi talya saava omwana ono ow'Abambejja. Kakati nno essanyu lye nnina ndi ne bakojjange Abalangira ate ne bammange Abambejja. Mumbejja Nawati Madina waali nnyo n'abalasangeye era nga mulasangeye nnyo nyini ddala. Njagala okubategeeza nti twafunyemu akaseera ak'okuwummulamuko era nga tuli eno mu ssaza lya Kabaka erya Mawokota eno gye twawumuliddeko. Kale nga tuliko mu lusirika ne bajjajjaffe baafunangako akadde ne babaako awantu we bagenda ne babaako engeri gye bamulungula ensonga, nga si mu kiyulu, kubanga ate n'okusula awaka nga tosuze, oluusi nga tosuze waka, oluusi n'osula awantu awalala n'obaako ebintu ebirala by'okola obudde obw'ekiro oba ng'olowoolereza oba nga mumaze mumaliriza, naddala nga mu bigwa bwe baayitanga okusula mu kiyulu, ng'eŋŋoma zisula mu butuufu zisekebbuka, enseege nga ziseegera. Ŋŋoma zasula nga zisindogoma, engalabi nga zisekebbuka, enseege nga ziseegera, wamma nga nezinnamunjoloba nazo zijoloba. Bwe ntyo nno kitukoze bulungi kubanga tusobodde okubaako ensonga ze tumulungula nga abavubuka ab'olulyo olulangira, nga abavubuka ab'olulyo olulangira. Era njagala okwebaza kojjange ate nga ssentebe waffe mu kibiina eky'abavubuka ab'olulyo olulangira, Omulangira Tebandeke Kenneth, asibuka mu Ssekabaka Kiggala Eddambwe, kubanga yatufuniddeyoko olunaku n'agamba abavubuka ka bagendeko mu ssaza eddala bawummule, kubanga abamu abasinga bali mu Kyaddondo, babeera mu Kyaddondo nga mwe basinziira ate okukuba embwa ne ziboggola. Naye twavugisiza taddaata ne tujjako eno ate mu Mawokota ne tubaako engeri gye tukyusa ku bulamu n'okwewummuzaako. Naye tusobodde okwogera ku nsonga ezitukwatako ng'abavubuka n'okwongera okulaba engeri gye tuyinza okwekulaakulanya ate n'okuva ku ddala erimu okudda ku ddala, kubanga munnange ekifo ekimu tekisala magezi ate nawe olubutafiira ku bbala limu. Ekyo kye kyatuggyeyo ne tujja nga tutindigga okutuuka eno yonna yonna. Naye nsobola okugamba nti no katuvuunuke tuvuunuke eggendo lino, kubanga era tuliyogayoga muyogeyoge eggendo. Bannange, mwebale abasinzize ne musobola okututuukako mu ngeri yonna. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mbasaba mwenna abali ku mukutu gwaffe ogwa YouTube, mugende mu maaso n'okusubscribinga ku mukutu ogwa Olulasangeye, mulikinge, mucommentinge, musharinge, ate obubaka obw'ensonga tujja kubaleeta. Temwerabira nti ekibiina kino eky'olulyo olulangira ekimanyiddwa nga Olulyo Olulangira Youth Network kiriwo ku lwa buwangwa bwaffe okusingira ddala, ate n'okuzzaamu abavubuka abaweddemu essuubi, okuzzaamu amaanyi abavubuka abaweddemu essuubi. Kiriwo okukulaakulanya abavubuka ab'olulyo olulangira ate n'okubakumaakuma. Kyekibiina mwe twegattira. Ate mutulabye ebifo ebimu tugenze tubibalaga, tugenzeko mu bifo by'obuwangwa ebya Buganda ebyenkizo nga tubalaga nti Buganda erina ebifo byayo ebyenkizo. Kale nammwe mubeera eyo naye mulambule ku bifo ebyenkizo. Luli twabalaga, twatukako ku masiro g'Omulangira Kalemeera Eserinnya, twagenda ne tulaba amasiro g'Omulangira Lumansi eyo munnange Ekaliiti, twaliyo twabalagira ddala. Na buli wamu we tugenda tujja kubalaga nga buno bukulu bwa nsonga ya buwangwa. Jjukira nti bukulu bwa wante buli emu yeesitukira. Kankomeko wano kubanga mu butuufu ebigambo maluma tegaggwa mu kamwa, ate akawunda ak'emputu wekesisigiriza bakasalira mu miziŋŋoonyo. Jjukira nti akajabangu kakanaggweramu eyo kakkakkanyizibwa na kisinsi. Kaakati nno bwe nnaagezaako okusigala wano oluggumuggumu mulumanyi lusiriiza ennumbu, nfuuke ng'omutaka oli ow'embalwa? Nedda. Kubanga akampowo kakesigiriza mu ntawumba munnange bakatwala era nako ne kamansikirwa ensasi z'olubaya lwa Nalwangu. Weewaawo nsimbye nze nsimbudde ndigude abula agumwetikira naye olwo mbeera nsimbudde nkandudde bazukulu nkandudde. Ssaabasajja Kabaka awangaale.